Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Busuke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi abange mwali mwebuuzizzaako lwaki ab'embogo beebakongojja Kabaka mumanyi oba temumanyi kakati nno mutuule mukkalire nze mbibatuuseeko anti munnange ekyo twakyeyama ensi Buganda okukutuusaako byonna ebikwatagana ku Buganda ojja kubimanya byobadde omanyi ne byotamanyi munnange nno Kabaka Kimera yazaalibwa Bunyolo ng'era eyamuzaala ye Mulangira Kalemeera nga yamubaliga mu muko Mukama wa Bunyolo eyayitibwanga Wannyana ow'enseenene ate ng'erinnya ly'Omukama ye yali Winyi Omutaka Mulegeya ow'Enkima ye yakweka Omulangira Kimera mu mpuku esangibwa Mazingita Omukama aleme okumutta nkubanga yali mwana mubalige. Omulangira Kalemeera bw'amala okusobya Bunyolo yaddukayo lutali luno nadda Buganda gye yali avudde. Kitaawe Kabaka Chwa Nabakka ye yali amusindise Bunyolo agenda apakase omutango aliwe omusango gwe baali bamusibyeko obusibi nti yali ayagala muka Katikkiro wa Lusimbi naye nga mu butuufu Kabaka Chwa Nabakka yali ayagala kwejjako mwana Kalemeera eyali ayitirizza okumukuuma obutiribiri. Kabaka Chwa Nabakka ne Katikkiro we wa Lusimbi kwe kujweteka ekisango okumulangira Kalemeera nti abadde ayagala muka Katikkiro wa Lusimbi ne basaliriza ne gumusinga kwe kumusindika Bunyolo ewa kitaawe omuto apakase ebintu byanajja nabyo Buganda okuliwa omusango gwe yazza. Mu budde buno enkumbi zavanga Bunyolo era ezo ze yali agenza okupakasa aleete. Omulangira Kalemeera bwe yamala okusobya ku muko Omukama Winyi si kulwiseeyo ng'akyusa buufu okudda Buganda. Munnange ebyembi yafiira mu kkubo Buganda teyatuuka. Waayitawo emyaka nga giijo ne Kabaka Chwa Nabakka n'akisa omukono. Mu budde buno tewaali mulangira yenna Buganda okutuusa abataka abakulu lwe bajjukira nti Omulangira Kalemeera yaleka azadde Omulangira Kimera mu muko Omukama wa Bunyolo. Bayungudde abataka abawerako bagenze bakime Omulangira Kimera ajja asikire jjajjaawe Chwa Nabakka ku Bwakabaka. Omulangira Kimera okujja okulya Obwakabaka yajja musajja mukulu ddala ng'aliko n'omukyala Namagembe ow'Embogo. Bwe baali basiyagguka okuva Bunyolo okujja Buganda Namagembe n'akoowa nnyo nga takyasobola kutambula. Mwannyina Kaddu n'amusitula. Waayitawo akaseera katono n'Omulangira Kimera n'akoowa nnyo. Walakira mwannyina Namagembe n'amusitula. Wano we waatandikira ab'Embogo okufuuka abakongozzi ba Kabaka n'okutuusiza ddala w'ensomera ebigambo bino era naawe w'obiwulirira. Kimera yali Obwakabaka mu mwaka gwa 1275. Mukoddomi we Kayiira Gajuule omukulu w'ekika ky'Embogo yamuwa omutala mugulu mu ssaza ly'e Ssingo bubeera obutaka bwe era n'okuva olwo okutuusa akati wenkugambira ebigambo bino obwo bwe butaka obukulu obw'ab'Embogo. Era Kabaka ono bwe yali ava Bunyolo batabani ba Kayiira be bakwatanga engabo n'amafumu ge n'okuva olwo ab'Embogo be bakwata amafumu n'engabo bya Kabaka bw'aba ajja mu lukiiko. Mu Mbogo eriyo omukyala Nanzigu. Ono nga mukyala wa ku mikolo emikulu egy'Abakabaka b'e Buganda era naye akongojjebwa bannyina ab'Embogo era yajja ati okufuuka omukulu. Munnange Kabaka Nakibinge olutalo lwe yali alwanamu n'Omukama Olimi ow'okubiri owa Bunyolo bwe yalaba nga lumulemerera kwe kwekuba ewa Wannema Essese amuweeyo mutabani we Kibuuka Kyobe omuzira Namige. Kyokka baakola ne Wannema endagaano nti omwana we bw'afiira mu lutabaalo
oba bw'afiira mu lutalo luno kabaka Nakibinge amuwangamu owuwe gw'azaalira ddala. Nakibinge akakalu yakakkiriza era bwe yatuuza bakyala be n'ababuuza eyeetegese okuwaayo omwana we Wannema era amufuge ng'omuddo essese. Omukyala Nanzigu Bukirwa eyali olubuto yeewaayo nti bw'azaala omwana we singa kyobe kibuuka aliba afiiridde mu lutalo omwana we oyo bamutwalanga essese ne bamufuga ng'omuddu. Nakibinge yasanyuka nnyo era n'alaama nga n'abaami bonna bawulira nti nzuuno ndi mu ntalo nnwana, bwe banzitanga omwana wange alinsikira ajjukiranga mukyala wange Nanzigu kubanga andaze omukwano. Nakibinge yattirwa mu lutalo luno era n'asikirwa mutabani we Mulondo nga wayiseewo akaseera. Nanzigu Bukirwa yazaala Mulangira era yasumulukukira wa kitaawe Sekayiba ne bamutuuma erinnya lya Mulangira Nzigu. Omulangira ono olwavumbavumbamu Nanzigu n'amutwalira Katikkiro Kaguli. Mulondo yali obwakabaka nga muwere naye bwe yakula n'aleeta nnyina omuto ono n'amuzimbira olubiri mu maaso g'olulwe era n'amuwanga ekitiibwa kinene nnyo. Awo ekitiibwa kya Nanzigu we kyava okutuusa kati we nkugambira ebigambo bino. Eyo nno y'embogo era y'ensonga lwaki ab'embogo b'amaanyi b'amaanyi. Era nange bino kambikomye wano nzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe tuddingana ate ekitundu ekirala ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.